okuva mundu yatandika okusika ku lwokutaano ssabbiiti ewedde abantu bangi mu ggwanga lya south sudan bali ku bunkenke okugugulana kuno kuli wakati wa pulezidenti wa south sudan salva kiir neyali munywanyi we riek machar south sudan ssabbiiti ewedde lwebadde alina okujaguza nga beweziza emyaka etaano bukya bwefuga ekitasobose kati ekitongole ky'amawanga amagadde ekikola kubabundabunda kitegeeza nga abantu abali 36 we batataganyiziddwa okuva olutalo lwabalukawo mu kibuga ekikulu juba abantu 7 baddukire ku kitebe ky'amawanga amagadde mu kibuga juba ng'abakulu bano bagamba nti balina okusomezebwa kw'amaanyi okubaba n'ebikozesebwa omuli emmere aw'okusula amazzi n'ebirala bano bakakasizza nga ebyokwerinda ku nsalo ya uganda ne south sudan bwe byongedde okunywezebwa nga kiviiriddeko n'okukendeeza ku nnamba y'abantu abaddukira mu uganda okunoonya obubudamu ekitebe ky'amawanga amagatte kigamba nti abasobodde okutunda omwoyo abatuuka mu uganda mu nkambi z'abundabunda balombojja ebyo bye bayiseemu omuli n'okubatulugunya wadde emmundu kati zirabika nga zisiriseemu naye era abatuuze ebintu bangi kyabeewanise kubanga tebamanyi nga kino kinaawangaala mu 2011 eggwanga lya south sudan bwe lyafuna obwetwaze okuva ku sudan